mukama abantu bangi bonna abadde bagomeddeko ekyoli ekyoli yebadde last standing line ya bebagamba abasajja abasawo tumukulaba nti maiti ekyali mu motoka ya ekyoli air drone ekyoli omukwa abantu abali very vocal and opinionated ate tujja mu kitufu abanoonya amawulire ekyoli at any day he was one available person. It is very unfortunate, it is a very bad day eri abalabi baffe erife mikwano gye n'embeera ya ekyoli. But driver we bangambi ya asimatuse Drivers matu sewaswa mulabi yeko wano akiri de wansao simanyi wa walaze na yenga ya abade uko wano abade uko wano mfabi ya ichuri bilichi ichuri profile ye family yejo jitu wako wanze nange mutegira maze kuma o wano nti yava kuno na bere Sweden for close to 10 years yes. Ya yava wano nage na bere Sweden na akomawo nozanze ichuli mutegere nnyo ngatandise byoku blogingira wano awo ensingo kumutegererera bilye byemabega ya ne Sweden abadde aginyumyako naye nga nze tagenda nnyo mu details bwabaawo ekibaddewo nakunyumiza nti ayi Sweden twakolanga beti ne beti so ebisigadde ndowooza abantu bajja mu profilinga njagala tugende tunonye ku driver we bakubya amasasi aira abadde driver wa jaja ichuli mu mbeera bweti nga olaba ebyokunoonya ebyokwerinda binywezeddwa police n'abasajja baayo abakuuma eddembe babunye buli wantu mu mbeera bweto. So olunaku olwaleero mawuli esi malungi nnyo eri abantu ab'enjawulo. Njagala okwogera ku for longer hours era njya kusaba abantu ab'enjawulo basobole okuba nti nno You wanna find me? Hello? Let's be in the ring. So embera bwetyo bweri abantu abenjawo bagezaho okuba nti no bakyankalanya wano naye tugenda kuba polisi abuza bulungi abavubuka abo bawakanya polisi okuba nti bajjawo wano era nga bw'oli mu kulaba oyo y'omu ku abo abasobola okuba nti nno bakyankalanya abantu y'omu ku abo abasobola okuba nti nno anjagala manya huza officer on duty asobole okuba nga atubuulira ku nteekateeka eri wano eno crime scene tujja basaba tuve ku crime scene katusobole tuwulira polisi kikyegamba polisi kikyetugamba olunaku obudde wetwogerera tusobole okulaba nti nno buli kimu nga kigenda tugenda tunoonya ku driver wa ichuli naye nga ichuli mbadde mbagamba nti nno abadde political social and economical analyst nti nno ye abadde atunuulira ensonga ez'enjawulo ezikwata ku bantu mu bifo eby'enjawulo. So jaja ichuli kitalo nnyo kitalo ddala okuba nti nno olunaku olwaleero naafa embeera bwetyo nga bw'ogiraba wantu jaja ichuli ye isima tusuubira emyaka gy'emitufu sinja gikuliba because olusi abadde agamba wa myaka nkaaga olusi nga agamba wa 5 7 ebintu ebyenjawulo naye nga ye ng'omuntu abadde akolera nnyo ku mutimbagano era nga womugamba ku mutimbagano abadde ne show gye yajja ku NBS gye bayita Morning Breeze nti akeera kuzuukusa bantu so mu mbeera bwetyo n'abanga abantu aba update nga ku kintu kyonna ekiba kya making the news all over the world mu mbeera bwetyo n'asobola okuba nti nno n'afuna talkability mu bantu ab'enjawulo abadde akriticizing abantu both mu bulungi ate nga musajja mukakkamu mu bintu kitalo nnyo ekya jaja ichuli era njja kusaba driver we tusobole okuba nga twogerako naye nga
So it's very unfortunate. Kano wakasozi kuolaba na mungu wa muntu yogolaba zeo kulaba umlambo kwa jia ichuli. Abakuru abakuru embedemu evi okweri nda basabie abandu basokuba veku kwa ebisini. Sajla tibasokuba eteneze maiti bajije bajije mu motoka then ateba mutuali ubada abatutegezeza. Tukena kena maso kwa NBS Sanyuka TV and Nile Post kwa Sunny Afro Mobile Application tubenga mulichimu chitambula na mwamu alaba mulichimu chini mkua peninga era mbela mwetu tukena ba tukena kuna abatuze aba wanga alila kuno chiche bogera kuyichuli ichuli ye omogera kwa chinga kwe ichuli ichuli ya Chibadeo kuchalo abadeo kuchalo ya abayo gera then tutekele chibade chitia bambia masasa bambia masasa na masasa na anyway abantu abamba chidio kwanga watu na mkamena na ye nganjagala nsoke mbalage ingeri bulichimuja chigeno kubati nino chitambulamu na ye nga wanuola ba police is ganye crime scene kubati nino tuji accessing chintuche kwa leirabu lingabu lijo but moto kajoli moto kajola bila dala eri yes moto kajola beri ehika cha drone 213D yemu kwezo aichuli jabadat.